Mulinya lya Padre nerya mwana nerya moyo mtukirivu. Amen. Nzikiriza Katonda, Patri omuyinza wa buli kantu, omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristu omwana we ali omu yekka, ye Mukama waffe, eyali mu lubuto ku bwa Mwoyo Omutuukirivu, n'azaalibwa Bikira Maria, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe, ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'alinnya mu ggulu, atudde ku gwa ddyo gwa Katonda Patri, omuyinza wa buli kantu, alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Nzikiriza Mwoyo Omutuukirivu, n'Ekereziya Katolika Omutukuvu, n'okussa ekimu okw'abatuukirivu, n'ekisonyiwo eky'ebibi, n'okuzuukira okw'emibiri, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwelele emmere yaffe ya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, oweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endyayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endyayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endyayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna obatwale mu ggulu, naddala abo abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Ebyamagero eby'ekitiibwa. Ekyamagero ekisooka, Yesu Kristu azuukira mu bafu. Ayi Maria, otunyweze mu ddiini. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwelele emmere yaffe ya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endyayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endyayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endyayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endyayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda,
tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Paatiri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna obatwale mu ggulu, naddala abo abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Ekyamagero ekyokubiri. Yesu Kristo alinnya mu ggulu. Ayi Maria, otwongere essuubi ery'okulokoka. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe. Obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuweerere emmere yaffe ya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'eyeza omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda,
tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Ekitiibwa kibe kya Padre, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna obatwale mu ggulu, naddala abo abasinga okwetaaga obusaasizibwo. Ekyamagero ekyokusatu. Yesu Kristo asindika Mwoyo Omutuukirivu mu batume be. Ayi Maria, otwagaze Mwoyo Omutuukirivu n'ebyatuleetera. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe. Obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuweerere emmere yaffe ya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire fa bunonyi kakano ne mukaseera kokufa kwaffe. Amina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda,
tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Padre, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna obatwale mu ggulu, naddala abo abasinga okwetaaga obusaasizibwo. Ekyamagero ekyokuna. Bikira Maria atwalibwa mu ggulu. Ayi Maria, tumusanyukire. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe. Obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuweerere emmere yaffe ya buli lunaku. Tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa.
Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Paatiri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abo abasinga okwetaaga obusaasizibwo. Ekyamagero ekyokutaano. Bikira Maria alya mu ggulu obukulu obutasingika. Ayi Maria, otusabire okufa obulungi, otutikize engule ey'ekitiibwa. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuweerere emmere yaffe ya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe. Waweba omukisa mubakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ffe abonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Paatiri, n'ekya Mwana, n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abo abasinga okwetaaga obusaasizibwo.
Mirembe kabaka nyaffe wekisa ulamu waffe sanyu lyaffe subi lyaffe mirembe tukukola joli fabana abagoba aba Eva tukusindira nga tukaba nga tukuba ekiwobe mu kiwonvu kino ekyamaziga ayo omuwolereza waffe amaaso go ag'ekisa gasimbe kuffe wamu ne Yezu omwana ow'endayo ow'omukisa omutulaganga nga tuvudde mu kituukiro kino ayo omusaasizi ayo ow'ekisa ayi Maria omuteefu amiina. Amatendo ganyaffe bikira Maria. Ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo tuwe, ayi Kristo tuwe. Patri ow'omugulu Katonda otusaasire. Mwana omununuzi w'ensi Katonda otusaasire. Mwoyo mutuukirivu Katonda otusaasire. Trinity omutuukirivu Katonda omu otusaasire. Maria omutuukirivu otusaabire. Omuzadde omutuukirivu wa Katonda otusaabire. Omubererevu omutuukirivu omugole w'ababererevu otusaabire. Nyina Yesu Kristu otusaabire. Nyina w'eneema ya Katonda otusaabire. Omuzadde omutukuvu ddala otusaabire. Omuzadde omwekuumi ddala otusaabire. Omuzadde yaba olubuto n'atayononeka otusaabire. Omuzadde asaanidde okwagalwa otusaabire. Omuzadde omulungi ennyo eyeewuunyizibwa otusaabire. Omuzadde omubuuliriza omulungi otusaabire. Nnyina omutonzi otusaabire. Nnyina omulokozi otusaabire. Omubeererevu omwegendereza ennyo otusaabire. Omubeererevu omutiibwa otusaabire. Omubeererevu atagwa matenda otusaabire. Omubeererevu omuyinza otusaabire. Omubeererevu omusaasizi otusaabire. Omubeererevu omwesigwa otusaabire. Ndabirwamu erabirwamu obutuukirivu otusaabire. Kitebe ky'amagezi otusaabire. Nsibuko y'essanyu lyaffe otusaabire. Nkuluze y'ebirungi eby'omwoyo otusaabire. Nkuluze y'ekitiibwa otusaabire. Nkuluze ennungi ennyo ey'obujumbizi bw'eddiini otusaabire. Rosa etegeerekeka otusaabire. Munaala gwa Dawudi otusaabire. Munaala gw'essanga otusaabire. Nyumba ya zawabu otusaabire. Sanduuku y'endagaano otusaabire. Wankaki w'eggulu otusaabire. Munyenye ya kumakya otusaabire. Bulamu bw'abalwadde otusaabire. Kiddukiro ky'aboonoonyi otusaabire. Mukubagazi w'abanaku otusaabire. Mubeezi w'abakristu otusaabire. Kabaka w'abamalayika otusaabire. Kabaka w'abajjajja otusaabire. Kabaka w'abalanzi otusaabire. Kabaka w'abatume otusaabire. Kabaka w'abajulizi otusaabire. Kabaka w'abanyiikivu otusaabire. Kabaka w'ababeererevu otusaabire. Kabaka w'abatuukirivu bonna otusaabire. Kabaka eyagwa munda nga toliimu kibi kisikire otusaabire. Kabaka eyatwalibwa mu ggulu otusaabire. Kabaka wa Rosary ntukuvu ddala otusaabire.
kabako w'emirembe otusabire. Kaliga ka Katonda akajjawo ebibi by'ensi, tusonyiwe ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akajjawo ebibi by'ensi, tuwe ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akajjawo ebibi by'ensi, tusaasire. Ayi nnyina Katonda omutuukirivu, tusabire tulyoke tusaanire okufuna Yesu Kristo yatusuubiza, twegayirire. Ayi Katonda, tukwegayirira ffe abaweereza bo, tuwe okubeera abalamu bulijjo mu mwoyo ne mu mubiri, ate ku lw'okusabira Maria omubeererevu omutuukirivu, tuwonye ennaku ez'omu nsi muno, tufunyise mu ggulu essanyu eritaggwaawo. Tukikusaba nga tuyita mu Kristo oyo Mukama waffe. Amiina. Mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.